Mubana afuna bone bakagenje bakozesaamu akapiira akali. Kiro kagezese ko bijja kuwomera. Malaya abekunda kukuba. Kizibu sanga malaya na kundugu. Tosobola beera mulamu nga tokoze eki nga tolidde. Katezo za kulya. Mwasuze mutya musibye mutya komye okulambula ku mukwano gwa fono nankabirwa yakala program eno obe yasanga makatikati nankabirwa road nankabirwa ono yabeerawo nnyo omuwala gwe bayita nakafu toya bwe nagenda njigoberera okubega even bitonze kubamanya babeeranga bonna abasola bonna nakafu yasulako ewaaba nankabirwa so nze bwe nabasangira nali nze kukola mboozi y'amazzi nensanga amazzi gabasibiddeyo katono gwe nasooka olaba nangamba ali omunaye nga musibidde jangu omulabi so okumutuukako nakafu yalina olubuto nga lulina emyezi 8 nga alina emyaka 16 otandika okuba nga tumukwasaganyizaako together nammwe abantu baffe nasobola okuzaala n'abeerawo bulungi naye makatikati awo ono n'abula bagenze okukizuula nti bafuna okukkakkanya noono n'asibwako ne mukomere okumala akaseera n'amala n'avaayo so story gitasobola okukola oluvannyuma lwammwe abalabi nga mubanja nnyo ono mugamba aliwo nga temukyamulaga aliwo ebyenfuna byabawula aba batyo so omukyala gwendi naye yesenga mabirizi okola program enangamba bakijja n'enkyalira ku baana abo nga nankabiro waffe ono ng'alina ebimunyiga bingi alina ebira byetaaga omuwabula okulabiza wamu nga yeetaaga kansala ayinza okumuyambako okuzza omutima gwe babeere bonna babeere ne wansi nga yemulaba ayinza ogiyita ghetto that this is banda kasenyi nga ebintu by'omukwana abimanyi nnyo n'abinyumirwa kane tuleeta ate ayina PhD mu mukwana mu mbeera efaanaganako ngeri ogamba otya mukwana sirina mpozi abantu abandaba nengedde obuziri wansi sirina mpozi abantu abandaba senga mabirizi osiibye otya wasuze otya nasuze bulungi nasibye bulungi buli kimu kirikiriye era nga wondaba wuuno oba ndeese duplicate omanyi wali yeye yennyini bambi yeye mwennyini omusanze nga yeye musanze nga yeye wuuno mukwano gwo omukyalo oyo omumanyi simumanyi omuli gusoose okumulaba egusoose oyo senga akafulu mu nsonga z'eby'omu kisenge eby'omukwano oyo ebyokwepiikya oyo kafulu so olina ensonga ezimu ze wali oyogerako n'agamba ajja kujjako wabulemu kakuba ku magezi n'ebirala ajja kubyeyogerera naye osobola muwuliramu katonomu ku sitole eyo lwaki oliwo oti ki ebyali byakubuza zaalako nakubuza ekibuzo kyamwewuunyisa nti wazaalako nti ebuto olwasooka lyo lweyagalidde oba nedda n'ogamba kito lweyagalidde ate luno olwokubiri nalwalisi lweyagalidde yali accident eyo yajja etya n'ensonga za family planning muwuliremu kakati nakitegeera laba nga jamuza okuyambako sinagenda nekozesa family planning yakozesa ku ddoboozi nagenda nekozesa family planning wakozesa yaki
ey'empiso ey'emyezi 3 kati nga nze mmanyi ndi muki ku family mu kusookera ddala nga sinnazaana oli mwana neekubyako famire nga ndaba sirwala era nayo nga yampiso nga ndaba sirwala kati nensigala nga ndikwe naye nentukesa naye njikola ki n'ogivaako nenjivaako nga mwezi ndaba ngendamu emirundi ebiri ate nga kale ng'oba okimanyi nekinsukkako then kati kuno luno era nagenda ku family planning nga ndaba ndwala era nenza nembuuza omusawo family planning kyonga olwala kati family planning eyo gye waddako kweneeno ey'okubiri eno wagigendako ng'eri ogivuddeko kumala bbanga ki olyoka ogende kweno eri nagimalako omwaka mulambo gwo guwedde nagimalako kati eno wetwapingira omwaka neneekubya endala noweekubya endala naye bagimalako bakuba ya mwaka myezi esatu. Okay, kati okuddayo ofuna empisa endala eno guno omwaka okuddayo ofuna empisa endala mweyo periodi ng'eyo empisa eweddeko wafunako ku kwetaba mu nsonga z'omukwano ng'eri omanyi nti neeweddeko anti kati eno nagyekubya luvannyuma nga eri emaze okuggwako neneekubya endala kati ng'eweddeko eri ng'eweddeko okwekubya eno awo wamakkati awo wafunako ku nsonga z'omukwano neweegatta n'omusajja yenna yali ekyalimu naye nga weegatta ng'ekyalimbadde njagala awo ngenda okulaba nga mpisinganizaawo ennaku ebiseera ebyo nawerekera n'ennakafu ogenda okuzaala nga ndaba sikola ki sirwala nenzirayo okubuuza omusawo naye abafamire bwezikola ki bwezikola kati ngenda olaba omwezi gw'okuna nga ndaba sigenzeemu kale nekirekera nendekaawo n'otabifaako n'olowooza era famire kati ngenda okuyisaawo akaseera ogenda okwekebera nga mulimu olubuto lwa myezi 3 kati weekebera nga already omaze okikakasa nti olina n'olubuto anti luno olwo eri famire ng'olwo emaze okuggwako ate nga ndaba tuyiseewo n'omwezi omulala nga tolwadde sirwadde awo kwefuna buno pregnant test wetestinga okubeera nga olubuto omweru nga niwe nagenda mu sikaani yandaga nti lwa myezi 3 awo maama we namugambako nanga nzi togenda beera wannaki na lubuto ebiseera ebyo we bansibaanako omwezi gw'okutaano nga sinagenda mu sikaani nsonga ki yakusibya waliwo omukyala oyo kuva mabega oba kale empalana tukiba nti yali ku maama ye empalana yagiza kunze ki omwana yatuuka omwana eyasooka yayimiriza tata oyo omwana n'amugamba akaana kooliko omwana we eri yasooka oli omwana yafa n'angamba akaana kooliko kitokola ki tokavaako kitokeesonyiwa akaana tekategeera kasiru maama omulenzi bwe yabiŋŋamba nembigamba maama n'agamba nedda tuyite omuvubuka ajje ewa ceya n'omukazi abeere waayogera ebintu by'omuvubuka byakoze eki byayogedde omuvubuka najja ewa ceya omukyala yatugamba siina budde butwalana mwe basirusiru temutegeera muli kasasiro nekiyama n'amutwaliramu netumanya nti biwedde era olwaddako n'atandika ate oweereza message ng'avuma maama n'asituka najja n'alumba omukyala n'amugamba nnyabo lwaki omwana nge yakubeerera ki namugamba nnaalungu bweba empalana eri kunze lwaki ogiyisa kuki ku mwana n'agamba munze nina olutu abantu beno bampaayiriza era mu makolo baali bagenda kwekuba era omukyala engeri gyayogera maama yagala kimu tukole ki tumwesonyiwe omukyala ntuuka ekiseera maama wa Nakafu yafa mwezi gwa 10 maama wa Nakafu omuwala oyo nembeera nga kale naye simulinako nti oba mukwano oba ki naye aŋŋamba jamu mperekerekewa mu kito nga gye babeera eno nga bamaze ovaayo nemuwerekera kanaye nange leka nkuzeewa ewammwe nze male nkomewo
kati nga tudde ene waka twakomawo misana nga tukangamba saagala kukola ki saagala kuddayo eri mugundi mu kito nga ntandika okubeera nenakafu nga kale nga tetuna bwe tumuyita naye nga wamusanga busanzi ne mukwatagana nemugamba nakafu oyagala beera wane wa maama nagamba nti ki eri sisobolayo kuba redoli taata bwe yali awasizza ki omukyalo omulala ate nga maama we afudde ate nga maama amaze okufa nemugamba tewali buzibu nenjogera ne maama maama nagamba beera nani ne muno kati tuba twogera nanga naye maze ennaku nga sigenda mu nsonga nagamba omaze nemubuuza omaze ebbanga ki nagamba ebyo simanyi nnyo nemuli nenkwata 2,000 nga nemugula kapiginam test n'omukebera kati bwe twagendako ewa n'abakyala n'amukwata mu lubuto nagamba olubuto lwa myezi 5 nemubuuza Lidia kati nanyini lubuto okola kyomumanyi sikola ki simumanyi kati nenkigambako maama nagamba batalina buzibu abeerewa tubeere naye ngaki ng'omwana ekirungi oli muwala naye muwala ebinaabiganye munayogera nembeerawo nenakafu maama natuka eno nasengukayo naddero twala nnyo ku mboozi twala nnyo ku mboozi ekwatagana kuggwe kweyono gundi kati olw'ebigambo byoyo omukyala nenzaala oyo omwana nali mu ddwaliro ngaobuto olunuma maama nakubira omusajja namugamba omwana ali muki mu ddwaliro taata wa olubuto ne pressure ate balaga pressure ye erinnya baagala mulongoosa nagamba nze sirina ssente lwedde nalongo yangamba dde omuwala ali bwati ne bwati maama namuga kati ate wonna ogenda kubuya omuwala kale nze nyamba tutaaseeko omukulu omuto tukole ki tumufiirwe tumuleke kuba omukulu lwedde era abasobola okuddamu n'azaala omulala nagamba oba afaafe lwedde nalongo yangamba dde omuwala yakola ki mulwadde nalongo oyo natugamba omusajja nagamba maama oba oganye muwala oleka afe nasindika 8,000 nga bamusabye 45 ezokunongoosa wabula nga naye talina wakola ki wazijja watandikira nentuuka ekiseera nga maama twali tulina jjajja bano bajjajja b'o Kampala kuba jjajja omutuufu yafa jjajja w'o Kampala ye yajja nagamba amuziku tasobola kunfaako lwa ssente nzirina era neyeewola nawaayo ssente basobola okunzijamu oyo omwana banongoosa mulongoose naye mukuva mu ddwaliro netujja ntandika obbeera ewaka omusajja najja mwennyini nze njagala kulaba omwana wange bw'oba wa musanji wange nakyo nkimanyi olweri bagamba dasi wange maama namuga baba bagamba wa musanji ate okimye eki mama nakabiro sola empanvu neki ekisinza okukumanako emyembe ku kino twagala nnyo tugende ku kino ekiriwo kati essaawa zizijja omukyalo oyo n'atuuka n'agamba nti mwemuyinza okuddawo ne mulowooza nti mwamalayo naye temunnaba nakakaana kemuzadde tunaba munakola ki munabeera nako oyo alina empalana ku maama wo oyo ate yaweereza meseji ate bagamba bagamba ani aziweereza meseji ku simu yaani nga bwona ogamba nti olina omuntu oyogera naye naye olina asituka n'avaawo sigamba nti simu wabula yasanga muntu gwanyumiza katuwale ku kino ekiriwo eno sitole erwera yavako oyo omukyalo otuuka okyogenda mu kkomero omukyalo byayagala okumanya tulabe kikya omukyalo oyo oli omwana nga amaze okugenda omukyala yatuuka ekiseera ogwo omwaka gwonna sigamba nti nafunako olubuto sigamba nti ki abula yatandika ogamba abantu ndi ki nti oli lubuto naye nga nkozesa famire naye nga lumanyi olw'ebigambo nembireka
kati nga tubeera n'enakafu ng'amugamba akawala kasiru tekategeera kagenda kwesala kasala eki omwana wo kagenda kwesala kasala osiga omwana wo oli obulwadde era nakafu ng'ajja akaaba ng'abikugamba ng'agamba naaka weefuula agala omwana wange kumbe tomwagala wagala kola ki kumutta namugamba Lidia yali agambye ebintu ebyo nagamba sibamu kugamba nane ye mwenyini we kyamunyigiriza ng'awulira akaaba nagamba Nalongo yaŋŋambye nti kintu agasiga mwana wange bulwadde era n'obawo omukazi omulala najja nagamba naye omukazi oli maama we tutagenda no namwetondera namwesonyiwa nemubuuza yamukola kyottuuka okugamba nti ki kyamwetondera omukyala nange atalina kumama wo kizibu era Lidia naddamu nadda ng'akaaba ngamba naaka ogenda n'onyumiza abantu mbu simanyi wanyamba simanyi wakola biki omugamba Lidia ebintu ebyo ani abigamba nti Naalongo naye nga gwe wali obyogera ate nali mmanyi Naalongo ng'asala bibye kwegamba nze njawukane naani ne Lidia era nga muyinza namugamba kantwa ng'amugamba nakantu ako tekakola kitekategeera naye ng'empala neeva ku maama n'agiteeka ku gwe omuto nentuuka nze nensituka engamba nedda kangende nze mwenyini mbuuza eki Naalongo kikyanninako Naalongo oyo yenkana atya ali mu baana 5 mukyala mukulu omukyala oyo bwenagana nenfamira nemubuuza nemugamba gye baleko Naalongo nagamba oli kasiru totegeera kyova nenyoko yasooka kwenda okuzaala nemugamba Naalongo sizze kuyomba naawe wabula nzija sikubuuza kikyonninako buzibu ki ogamba Lidia nti nina kusiiga omwana wo obulwadde oli kasiru totegeera kyova nenyoko yayoga ebintu bingi naye netuuka nemugamba Naalongo yadde onvuma n'ekirungi naawe ozadde ate beozadde abaana baki bawala nangamba nze abaana bange gundi sayizi nnene tebasobola nakujjaamu wabulwadde waggwayo nemugamba Naalongo yogera ku kyobulwadde yogera ekira naye kyobulwadde kolaki kindekere nagamba kyovala mwatta igwe nennyoko mwatta akaana mwetugira akaana kamwe nemukolaki nemukatta nemugamba ekitegeeza twali 3 bwategeera ota nti twakola ki twamutta n'agamba wakatta yayogera ebintu bingi oli omwana okugenda wali omaze okufuna obulwadde bulwadde buno bankwata nga ndi mukyalo nga nkyali wewabufunira naye natuuka ekiseera Naalongo nga kale ebigambo bingi byakola ki kati Naalongo tegeera nti nno oli mulwadde maama ye yamunyumizaako yabiwulira nga omanyi kale abantu abamu nti oli ayogedde maama alina gwe yanyumizaako naye nga gwanyumizaako mukwano gw'enfaafe kati mukwano gwe n'agenda n'abyasanguza ojja olidde otambula osibwe yone mukomera anti nkujjira wali ng'ogenze wa Naalongo nga ngenze wa Naalongo nankwata muno nayagala okolaki okukuba nakwata omuggo gundi enkondo z'omuti natandika okuba mutambula ogende wansi kwagala wano nemugamba Naalongo nze lidongo yadde siganyongoba naye nze nganze nkoyo okunjogerako ebigambo byonjogerera nagamba waaw gwe totegeera lwedde oli kasiru bwatuuka ekiseera nga wanankwata muno nayagala okunkuba nemwekola ki nomwesikako yagenda ku poliisi yasooka wa chairman namugamba oyo mwana muto mutwe obutuuzi mukole ki muteese mwogere oba yagala akwetondera ekikole ki kiggwe nga tutuuka esanga manyi bikoze eki biwedde wayitawo omwezi gwali gumu ng'omukyala nga bakubira mama essimu nga bamugamba omuwala obwati nebwati tumwetaagako wano naye twagala okukola ki okumuwa nga tujja ne maama nga ndaba abantu kunkwata mukono nebagamba wakuba omuntu konze muntu ki gwe nakola ki gwe nakuba nti Naalongo ne bantwala paka ku poliisi awo ne bansuzaawo ennaku zaali 2 ng'oli lubuto wabula mugenda ku poliisi abagamba munatta abaana b'abantu bangi ng'obasiga obulwadde nti nabatta era nze natta n'omwana n'emyaka gye neewasi gyegyange
nemugamba Naalongo bw'oba olaba nti oli mukazi mukulu ne ku bintu byewayogera n'ofunye mu kamwako bw'oba oyagala nsiba era niyo mwennyini n'abawa ssente bakusibe ne bantwala wali basooka ne bantwalako eno poliisi entono maama najja n'amubuuza Naalongo kikyowulya kyoyagala osumulwa omwana wange mbuwanja sina kyenjagala nali ku poliisi awo yajja ne baaba n'amugamba mbu weetonde ne mugamba wali nali nsobola okwetondera ate onsibisizza ate neetonde n'angamba oba oganye bakuzzeeyo awo nensulawo ennaku 2 ne bantwala paka Jinja Road tebakusibira naye nengendayo nensulayo ennaku zaali 2 wabula ne bamubuuza osinga kwagala kigwenga mwampe sente ezanzijanjabisa sente yalina ebbaluwa y'omusawo byonna yabigobako anti kaninze naye sirina sente ate nga yakola n'agenda n'abigobako n'azifuna ebbaluwa n'abigobako n'azifuna nga yagala sente Naalongo nga mukyala mutemu nnyo oyo bannange naye Naalongo gwakale ozigala Naalongo ali siriya boze bibagamba Naalongo bibanga bituufu ddala Naalongo bibanga bituufu alabika mukyala si mwangu bibanga bituufu naye singa kibadde kisoboka Naalongo naye twandimufunyeeko n'atubuulira buzibu ki bw'alina ku mwana ono kubanga ate tosobola kuva ate ku mukulu nodda ate ku mwana omuto kitegeeza waliwo ensonga ey'amaanyi awo Naalongo mu ngeri ya mirundi 2 bwebanga ddala bituufu ddala omanyi kikakasa kintu nga sinafuna kituufu ddala nankabira byatunyumiza Naalongo tusobola munoonya mu bulungi oba mu bubi natunyonyola ku bintu bino batya atumunoonya mu bulungi anti kati batya kubanga Naalongo ledi naye asobola obbanga alina emisango bana yabatulaba ndi sure nti abantu abalina obulwadde obwa mukenenya balina abantu abalwanirira eddembe lyabwe butereevu kisooka kya byonna ekyokubiri ddala ku LC abeera vice singa abanga mukyala wa LC wano aba akwatagana bulungi nnyo ku nsonga z'abaana so bano emyaka gye bali mu kubako time baba bali baana because bali under 18 basobola okuyambako okutuusa nange ntwogera naye oba Naalongo okumusuubinga nga tukozesa balooya abakwasaganya eddembe ly'abaana abalina obulwadde obwa mukenenya sigi bayita stigima kumalako omuntu emirembe kuba kati kuba kumumalako mirembe kuba zibutu bantu kifunye Naalongo tusobola omutwala mu mateeka era n'avunaanibwa era kituufu era singa tunagobera story eno nga ddala bituufu n'akabira byatubuulira tujja kusaba abantu abali eyo abasobola otuyambako balooya abakugu mujje tutandika omusango gw'enjawulo ku Naalongo nimbye bwe njogedde bubi kituufu ddala so wayinza obbaawo kuba abantu bangi balaba omukutu guno era bangi abali bamusindikiddeko message ku nsonga zino asobola okulaba ku Naalongo mutuze simumanyi naye amututegeereze nti bw'aba asobola twogeremuko bwe kibanga kigaanye tujja kukuba omulangiri balooya n'abantu abakwatibwa ku ddembe atunoonye twogeremu ku nsonga z'ono omwana bwe kibanga omwana ono kyayogera kituufu era nga bituufu ddala nga takonjera Naalongo omusango guba gukola ki gumukwata bagere mu buntu yes naye singa kinaabanga kiganye ntufuna omuntu ayinza otuyambako goberera ensonga eno mu mateeka olwanankabira okufuna emirembe Naalongo ati tujja mugulako omusango butereevu kubanga ono omwana muto abantu batulaba okusinziira ku gundi Naalongo emyaka gy'olimu sikumanyi naye mu kubyogera wano eno kiraga nti nomukyala muki mukulu ono abeera muwala we kati omwana ono sigamba nti baba ayagala ku musajja ogwo omu kubanga ekyo osobola obikola omuntu nga mayagala ku musajja babiri sinaki gamba kituufu naye obujulizi omu tujja okufuna obwa Naalongo nakafu kyemanya likusaidia singa naye tusobola omufuna n'atubuulira n'atuwa ku story nakafu eyaddala nti ddala yaŋŋamba kayinza osala omwana n'asala omwana omulala wadde tuba tulina obukafu obutuyambako mu kooti kayinza okulaba ku Naalongo bw'aba nga Naalongo bamumanyi oba tujja yita femwero situmunoonyeeko kinaaba nga kiganye tujja kukozesa enkola endala tugende mu maaso kati olina olubuto songa zira tugeza kulaba nkuziwulira ebyolubuto senga abitegedde ebyajja bityo kulaba nti wafuna olubuto ne planning biki n'ebirala naye olwensonga gye banjagala ogambe ku senga gye namugambyeko ensonga y'okuba nti abantu abakozesa akapiira ensonga lwaki wagana okuddamu okukozesa akapiira ono yabiwakanyiza ono mbu ye takakozesa nk'obukyanga abawe ne mugamba bituufu obuntu buno busigala mu bantu buyulikira mu bantu ndiso ono wali okozezaako kapiira tokakozesangako akapiira kalimpita lwaki anti kati nga mwamisoko enda munyola ati nalina mukwano gwange nyonyola oyo balowooza namulimba yafa naye nga kyava kapiira kamulemera munda atuka ekiseera nga tafuka
ng'ate ye alaba avunda yali takitegedde essaawa ezo nti n'akapiira kamulemeddemu ate ffe yatukweka n'omusajja teyamugamba nti n'akapiira kasigaddeyo teyamugamba omuvubuka yeegaana nga yeegaana nti ye teyakozesa kapiira ate omuwala ye alumiriza nti yalina omulenzi ono kaakati omuwala oyo mu kufa akapiira baakamugjamu oba yali amaze okuvunda ng'omusulo tegufu abasawo baabagamba nti naalina akapiira munda batugamba alina akantu kamukutte munda naye nga kale ye buli bwagezaako ogenda okukabigaana akantu ako abasawo tebagezaako okukakebera ne bagamba akantu kano kantu bwe kati ebiseera ebyo abasawo bagamba entya abasawo ebyo tebalina bukugu bukebera kapiira bo bali nga bagundi kale ffe eddwaliro twagendamu nga tetulina ssente ya gavumenti nga te bwoba tolina ssente tebakola ki tebakukwatako kaakati mukwano kankubuulire nze mwami Sonko yaŋŋambye nti no tokozesangako kapiira ekikutiisa nti nno mukwano gwe yakola ki yafa ng'akozesa akapiira ensobi zibaawo accident zikola ki zibeerawo tukitegeera naye ensi eno yonna gy'olaba buli muntu yenna gw'olaba okukuuma obulamu bwakozesa kaki bakozesa obupiira okukuuma obulamu bwo okubeera ng'oli safe okozesa akapiira naawe n'okuuma n'obw'abalala yes okozesa akapiira kati gwogaa nti no tokozesa akapiira nze mba nkwewuunya fayini gye bali bubalemeramu naye lwaki bulemeramu oli olusaba akambadde bubi oba oluusi ng'oli mutono mu sayizi tekamutuuse bukina ddala bano abaana abato bano abatandika obutandisa abatanda bakola ki kwetuuka so naye ne waba musajja mukulu kubanga era gye bali nga naye sayizi ye teyeetuuka naye nga sayizi gyalina nga teyenkanaakanana ki na myaka gye so kati naye asobola okukambala nekalemerayo so abaami abali eyo bw'oba oguza akapiira ako kagali mpitawa twala obudde obuuze omusawo nkambala ntya kubanga nako kalina obuzibu kaleeta kuki ku muntu okitegeera naye tekimala gabeerawo oba nera gamba nti abawala muyige engeri gye bambaza abalenzi obuntu obwo kubanga gwagenda oba victim asooka nga sigadde mu gwe yes ekirala omukyala omuwala gwena wenna ali eyandaba gwe kennyini buuza omusajja oyambadde kubanga abamu asobola okulaga nti nakozeseza akapiira kumba akakubyamu akatuli nga tokola ki nga tolaba ekyo lwaki kinyuma guno yigo kanga nanyuma process eri ey'okubeera nga mukola ebyammwe ekituli ekikola ki nekijirira kitegeeza buli kimu kyonna kyonna kiba kikugendamu kati nawe omukazi buvunaanyizibwa bwe okulaba nti nno omuntu ono ayambadde bulungi akantu kano kamwambaze kubanga obulamu bw'okuuma bubwo okitegeera tolaba nti nno wadde oliwo oti naye okyakeetaaga lwa nsonga oyina ebirwadde ebirala by'olina okukola ki okwetangira nga singa binaakugendako ng'olina buno obulwadde nabyo ate bijja kubeera biki bibi okitegeera so kati gukakozesa singa ngambye nti nakakozesaako ne kambabula wansi eyo nze kankola bwe bati naali kuwuliriza obeera tokakozesanga kondomu cyangwa obawo obulamu tokakozesanga kondomu era tomanyi bya kondomu biwooma bitya kati engeri gyakatakozesangako oba kati gwe engeri gyolina obusenge obwoyo oba lumojja omutwala omwoyo katwininga akambaza omuntu akantu akayigi olina obw'abakyala bukyaliyo naye obw'abakyala gye buli tebuli komoni nnyo olina kulabikako abakyala olabako abalenzi nako olabika tokalabanga yakalabako wama tokalabangako ati babusuulu era oba obula oba ekikulemesa nti switi ow'omukabeera takuwoomera sobola okwogera n'ogamba nze tebimpoomera buli ababikola batya ne biwooma ate biri mu kabeera osobola okwetaasa nga gulamu kubanga endwadde ekyotutuufu gye ziri nyingi abatulaba abalungi bannaaye abazadde abali eyo abaana mubasomese mugere nabo ku ngeri gye balina okukuuma obulamu bwabwe buno obuntu babuleeta kutaasa kubanga ensi ejjudde ebizibu bingi so gwe nalina omuzadde ali ebuvunaanyizibwa bwo okubeera ng'ofaayo kuki ku mwana kaakati munaye gwe kiri ekikanga gwa kyewalaba
kyakujjira noga sigenda bikozesa naye singa afuna omuntu akubuulira naga nti munnaye kiriwe kiniweki osanga nabino tebyandikoze eki tebyandibaddewo naye tetujja kukusayira musango kubanga bantu bangi nnyo ababulina abamu bazaalibwa nabo abamu bakola ki kugamba naawe obeera tokola ki teweeyagalidde okitegeera naye bw'omala okukitegeera oba olina okumira bulungi eddagala lyo kubanga bwe bulamu obusooka mukwano gwe alina kubeera ki ddagala ate n'ekirala n'ofuna omutima omulungi okutega omutima omulungi ogumanyi gwayogerako n'ofuna omutima omulungi nti munnaye ono munnange ye talinga nze kamuleke okitegeera ono kankole ki kamuleke n'otabeera ng'ono omuyabulira nga nze kambatte nakatta 10 okitegeera si birungi era n'ebyagundi Naalongo nabyo tugenda binoyinza ko tukole ki tubitegeere ebyo byabeera akola ki ayogera okitegeera tujja binoonyerezaako tujja bitegeera era bw'anaaba akuwaayiriza naye kyanalaba ajja kukola ki ajja kukiraba okitegeera naye wadde oli mulwadde weekuume toggwamu ssuubi kati ye gundi gyawaayo bino bye twajja ku gundi ku TikTok ngeri gye twajjamu neneeyogerako naye ye gundi gyawaayo nganze bwe neekola ki bwe neeyogerako naye nga tekyakinsuseeko kuba omukyala amaze ebbanga ki emabega bukyanga alekera kitegeeza okujja ku TikTok nakyo program gye twakola emabegako manyi olwa abazaana ne baziza ku TikTok abatali gye twakola nesibifo nga waali ebyo nga bwe nagenda ku TV nenkola ki yegundi yawa statement ku poliisi era nafanda okunta yambuuza naye ki kuba we twali tuli ku paaleedi afande yambuuza gwe ki ekyakola ki ekyakusibya nemunyumiza nemunyonyolamu afande nembuuza afande musobola nekale netugenda mu kooti n'aleeta abajulizi ababe n'aleeta abajulizi abaliwo nga nsiga baana b'abantu obulwadde ye bagamba nti nakola ki nandeetera abajulizi abaliwo nga tutuga omwana ye nga bwagenda ayogera nandeetera abantu kale abawerako nga ye bwayogera wera kuno nga mwamunoonyerezako teri atamumanyi ye talina mwana wa omuntu gwayagaliza n'omuntu muwala anti ye alaba babebe baliko kuba kati ate ye alaba yalina ssente ku kitundu landiroodi Naalongo alinamu kasente atuwe ku ssente oyasobola okufuna ezintwala okuva waneeno paka ku polisi wawaayo ki nga bakuta polisi nawaayo bansaba polisi bond okubanga nnogendanga okuripooti okyeripootinga nakati byaggwawo okay kakati kyasembayo ddi Naalongo kubanga aboogerako ebigambo kale okuyingirira mu ddembe kyasembayo ddi emabega kyasembayo nekati alina gwayimiriza n'atuukira sigamba nti leero oli atuukira mukwano gwange n'amugamba kakawala oba keesiga otya kagenda kubba kasiri okiwulira mbuyo okasasula ssente mmeka naye ebbanga sigize nti bbanga ki bakabimugambanga ku ssajjo kaakati bwe wandyagadde abantu bakuyambe kuki ku nsonga za Naalongo banyambe netugenda kiri mu kooti nambulira ekimuluma naleeta abajulizi ababe naye neefuna abange kuba kinsuseeko okundi ogenda kale nga akulinnyirira akumazeeko emirembe okuba omulanga ofuneyo omuntu ayinza okuyamba akayingire mu nsonga ze Naalongo olabe nti eddembe eryo likomezebwawo eddembe lyange tukimanyi bangi nnyo abali eyo abatulaba ate abantu baneeno balina abantu baabwe ababalwanira kugamba kansalaazi tebakkiriza kulinnyirira ddembe lya muntu muki mulwadde kubanga naye abeera teyakola ki teyeeyagalira so gwe munnange yenna yenna ali eyo ng'ofollowinga story eno ng'olina w'osobola okukwata okuyamba omusawo waffe ono oli musawo se wali efunira wali ewanguye ate honorable bambi afune obwenkanya eri omukyalo oyo Naalongo kubanga ye bambi alayika si mwangu ku njogera no gyakola ki wadde nga tetunnabawuliriza ku sayidi ya Naalongo
naye ekiriwo kati kikola ki kyeraga. Okay, kati nankabirwa omukyalo yagadde okwongera okumanya kyekikutawaanya nga gunafunde ku byannaabera nga tuvudde ku byannaabera singa oba ng'onyambyeko bwoti nze kyenasembayo okutegeera ennyo yangamba alina omuntu ogwabya naye amukuumako abadde amulabirira naye akagaali kayonoonesa amayembe kale ate oludda oli myezi emeka mpozi kati myezi 7 wabula emyezi ng'ebiri ozaala gesa kunyonyola mukyala munno olabe ate mu ebyo ayinza kuwa amagezi ki kale ebintu ebyetaagisibwa mu ddwaliro okuzaala okunywa eddagala wafuna ekipande ekyo nkirina nafuna ekipande ekyo nafuna ekyeddwaliro era eddagala ogenda n'onywa ngenda nenywa abasawo bakebera ng'oli mu mbeera nnungi bo bakebera naye bagamba kale engeri gyenafunamu stress olumu natuukanga n'eddagala nakyandikooye naye tokoowa liri eri neryammwe eryobulwadde oba liri n'eryobulwadde nga tebakiwa tolikoowa kubanga bwe bulamu bwo nawulira nga nkoze ng'ensi ekutamye bagenda okukebera nga balaga kalinye olw'emyezi gye namala nga sikola akawuka kalinye bangamba ojja leetera omwana wo okola ki okukwatibwa obulwadde nanga katumira osobole kakaka nekwatikali tekali mugundi nyingi naye kati era nawe kasobola okukola ki okukakana era kati kyendika okulwana nti kaka naye era essaawa zino omuvubuka gwendi naye talina kyatamanyi. Omuvubuka oyo gw'oli naye omuyita otya? Boyfriend yanjagalako ebiseera ebikadde nenzaala omwana eyasooka era ku luno yaŋŋambye jangu tubeere fuki. Omuvubuka yali akwagala nga tonafuna lubuto lwasooka kati n'ofuna olubuto n'ozaala mu mulala nemwawukanamu naye nenjawukanamu naye kati bozi mwera n'ofuna olubuto nemudamu yamukwatagana naye era mukunsanga lwalivudde nayo nanga nze kinambuza jangu tubeere fuki. Omuvubuka oyo amanyi embeera gy'olimu? Talina kyatamanyi, buli kimu kyonna kimanyi. Kati ye mubeera naye mu nsonga ez'omukwano? Alo ebyadda sijja kulimba kuba tuludde. Kumala bbanga ki okuva wewagenda ewuwe? Wewagenda ewuwe temwabeerako naye wadde n'omulundi n'ogumu? Kati before nga tonnaba kugenda wuwe ebbanga eryo lye wamwagalako still wali mu mbeera eno si wekiri? Ye yeekebezaako? Ye yeekebeza mulamu. Nga mulamu? Naye kati mulina nekibi kye mwazzeemu kukola? Tetuna tetwazzeemu. Musula ku buli bwebu? Anti olufasi guli gumu. Oyo we namunyumiza emboozi yaŋŋamba Sonko ndabako amatu mpitaka nengamba abatulaba abali singa webyokwepiikya asobeddwa singa webyokwepiikya mabiri obadde omanyi gwe w'amaanyi wekka nange ow'amaanyi sebubimmegga olemerwa obagazi olina bungi obuwumikiza oba tobuyina kakati mubeera naye nemwebaka ne bukya ati era twebaka ne bukya n'agenda newakwatako tewali oba takukwatako mukoma kwekwatakwatako jazi no tunyumize twagala tumanye experience eyo okimanyi nti neeriyo abakulaba naye nga bali mu mbeera gy'olimu okimanyi? Nkimanyi. Twagala tumanye experience eyo okikola otya ye kakati n'oyo omuvubuka oyo naye akikola atya ddala ne bukakati naye omukazi tasula mu ngoye asula bwere anti night era obeera nga ali obwereere kipale kati takukoonako kati gwe tomukoonako kakati muli mu mutima gwogwo towulira nti noyina okwagala oyoya kakati anti abasawo batugamba omukyala yenna wabeera olubuto alina okumenya omuntu akumenya alina kuba musajja waasooka ono honorable mulamba nankabirwa ekyo tugenda kwongera kyogera tutidde kukyogera kyogera musajja talya balinayo omulala ye waayo yagenda walala anti kati simanyaawo naye ng'omuvubuka akwagala nnyo anti kati era naye mwennyini oba omulaba
kuba buli bwemugamba bangende ewa maama nti ngambeko nti onkaluubiriza akuwa akasente kaba ayina oba kale kati yalina gundi loni gye yagendamu yagala kale asooka aguleko emmere ewaka kuba sente zakola si zeeri ziryawo. Akola mulimu ki? Avuga akagaali. Avuga akagaali. Sigamba sente zakola nyingi kati yagala neyeewula n'agula emmere kati ate tuli mu kulwana asasula eki ennyumba alina asasula ennyumba neza gundi ne looni. Looni yeewula yammeka? Looni yajja emitwalo 15. Eyajjayo buli lunaku azaayo sente mmeka? Buli lunaku azaayo nusu kasano. Kati yakasasula bbanga ki? Ekyo nenyo yakasasulako emitwalo 8. Egenze 15 siya egenze eweddeyo eyo. abamu banjanga mu 7 abamu banjanga mu 7 ate oba olina obala amagoba bawayo 17 ate nezakatabo bazitemako kale nga 10 tubale wamula nga 10 bazitema. Kati saa zino takola Saa zino atudde waka akagaali gali kafa ki mpozi bagamba kafa ki kale noneka kale muneno muno ge mayembe naye muno mumakati wano otegedde waawo mayembe omugo guyitamu abavuga eggaali baba gamba kakanika kasente nga mmetokanika batugamba beetagisa emitwalo ng'esatu okakanika batereeza kubeera namwe nyini omulaba atudde era olusamayo okujja ne bamunonako ne bamugamba sente tatya kamera osobola okwogerako naffe singa nfuna muntu ayagala okumwesa akagaali abula simanyi ojja mubuuzaako akimanyi nti program zino tuzikola tetukola program ate nkimugamba kuba sina kyemukola ojja mubuuza omugambe naye nno munnange waliwo abantu eyabanyambako naye babuuza nti singa tufuna omuntu ayinza okuleeta natuyamba ku sente z'akagaali ngakakanika tomanyi ate balabe eyo ne looni kakati ke balabye ne looni ekoze eki ewedde okitegeera nekiba kitagayi najja ntumanyi nti bikwata kubanga ate tulaba ayina omukwano ogwa nnamaddala kuba oba ofunye kuba onosenga lyangamba oba mufunire omusajja fumbire ozi waya naye omusajja kati waabayo oyo tuyinza omusajja like alina omukwano ogwa nnamaddala kubanga ono engeri gyagamba olubuto sirulwe ate abeerawa wuwe ate ali tebalya bintu kitegeeza omusajja oyo alina omukwano ogwa nnamaddala guli gwe tugamba ogw'okumutima si guno gwaki gwa mubbanga osanga naye bambi tusobola omukwatirako nafuna akalimu kakola ki kakola nasobola olabirira omuntu waffe ono kubanga ate period tugenda mu yakuzaala akagaali byomuwa nebikuwawo naate otereza bizinensi osanga nonafunayo omudaala gw'ennyaanya eno kuba oli agali yangamba akavugira mu katale kali ak'ekiri kabbanda wali akasuubuza ebirime karoti nyanja butungulu nereerwe engeri gye bajjemu emirimu tegikyalimu oba temukyali mirimu nga wali erireerwe kale engeri gyebaddemu kali kuleerwa nti zerwe bali mugikola kati awo temukyali mirimu era kati oluusi ekinene ennyo aba akoze Monday ne Friday wagira nti afunye sente n'akolaki n'abalako ezaabali n'abalako ate ezewaka ez'okukozesa kati tusobola okufuna omuntu eyo n'agamba nti nze oyo omwami muwadde omulimu asobola okgenda n'agukola n'ava kagaali talina buzibu ndowooza abatulaba muwulidde ngate nze ndoza tunyweza akagaali kuba akagaali kasobola omuyamba ne ku transport ng'afunye omulimu oba kasobola n'omuyamba ku transport waliwo abalina hardware yes kiwebi akagaali nakakola ki ne katuzannyirawo awo kati tuli kuggwe nga ggwe omuntu kubanga omukyala waaba agenda okuzaala aba alina bye yeetaaga zino zimaama kiiti obuveera kati ate naye omukyala wabeera olubuto ayoya n'ayagala kino ayagala kiri kugamba embeera z'omukyala ali olubuto zibeera delicate nnyo gyaninamu sisosola olw'embeera gy'olimu sisosola kale byakulya olya buli kimu ekikola ki kijja kyekola kyolya ennaku zino engeri emmere ebadde yagwa egende kale eweddemu nasigazzaamu kale akawunga katonotono gakensigazaamu kati olya kawunga ko kalirako ki anti oba afunye mu kati oba bbiriŋŋanya oba mukene ng'aleeta batufumbira wakola sikaani nagikola ku myezi gino emikulu nagikola lwali nga lumu guno omwezi kuba eri mudwa gye tunywera babakolera sikaani yabwereere sikaani ne bansikaani nga mwana mulenzi ekyo obwedda kyenninze
kati mu by'okuzaala tulinawo wadde naki sirinawo n'ekimu kati nze kisinza okunsitula bwe kwogerako n'ono omwana omuwala olw'embeera gy'akola ki gy'ayitamu kubanga mumulaba ali lubuto ate embeera eno abakyala mwenna mukola ki mugiraba mugitegeera ntisobola laba munno ng'ali bw'ati n'okola ki n'omulekerera ate ng'alina n'ebirala ebikola ki ebimugoberera ate nga birabibwako sigamba nti no byaki bya mu mboozi so ekisinza okunsitula kwe kuyambako omuwala ono mu by'okuzaala kubanga ffenna tukimanyi nti n'okuzaala kufa oli bw'abeera olubuto aba alina okukwatibwa nga kintu kya muwendo nnyo talina funa stress talina funa bintu bimutawaanya obwongo bwe era wenneewunyiza abasirikale abasiba omwana ono n'oyo naalongo yadda ku mwana ono ng'akimanyi ali lubuto n'atandika omukolako ebintu ebyo nga we mubikoze eki we mubiwulidde kaakati mukwano gwali eyalaba bambi ng'osobola okubeera nti olinayo akasuuka ng'osobola okujja n'onneegattako ne tuwa omwana ono ebyokukozesebwa mu kuzaala buli kimu kyonna nga wookimanyi nga gwe wookeera ku makya n'ogaa nti kati ŋŋenda kukola shopping ya mwana wange ŋŋenda mu ddwaliro noono waagyetaaga buli kimu kyonna akyetaaga lwakuba obusobozi takola ki tabuyina naye ate kyemmanyi nti n'abakyala abali eyo mukola ki musobola ne woba toli mugagga kubanga ekitulese ffenna wano eno tetulina ssente tuli baavu naye olw'omutima guli gwe tulina munda nti twagala buli muntu okubeera obulungi kyekikoze eki kyekituleese tubeeko naffe ettaka lyetukola ki lyetuteekawo kati muyinza okukola nga singa amabirizi agambye asonka ebyo sibyesiga kangene osobola okwetuukira n'okola kino kati nange neetuukidde era nange nja leeta kuba ntegedde biki byakola ki byeyeetaaga era nja bimuleetera era nja byanjula mubikole ki mubirabe so gwe atasobola kutuuka osobola otutuukirira osobola otuukirira mwami Muhammadi osobola otuukirira senga netukola ki omuntu ono ebintu byenaakola ki n'abifuna kubanga bya kamera si wekiri ekintu kyo kiba kituuka buki bulungi ddala nakyenjagala omubuzaayo twaline kuba komekisi abantu nga bankubira amasimu bampeereza amasimu bagamba wayamba oli omwana bano abaana kati bagenda kufuna nga bufunyi bizibu nga bayamba ku luno onaabonerera nankabiro wange omu bw'ati oba etumaliriza ono omwana nga tutandika obugoye obulala kaakati womala okuzaala owulira oba omaze okuzaala ffe twagala eno embeera gy'olimu okola eki ogiveemu mukama wakusumula bulungi n'akuwa bebiwo n'amugamba nti wuuno bebi ovudde mu bwannakawere ekibaawo kunoonya mulimu kukola ekitegeera kukola oba olina omwami wo mukole musobole okubeera nti nno nammwe mukola ki mwerabirira kubanga n'abantu abali eyo wasanga kino akola ki agwamu amaanyi ng'era embeera eri gye walimu ate nakati gy'okola ki gy'olimu so naawe kenyini onsuubira oba oyagala obulamu bukole ki bukyuke kati bw'eba eno embeera ekujjidde ekuyigirize ate omulundi omulala nebikukola ki kuva mu nsobi okole ekintu ng'okoze eki ng'okyeyagalidde kati awo munnange wenkugambira nti no tojja kwewala kapiira okitegeera oba oyiga okubala obulungi family planning ezo nti empiso kasiteggwako bweti gwe togamba muno ekyalimu buli muntu alina hormones ez'omubiri oli asobola omala emyezi 5 nga tafunye lubuto naye ng'empiso yakola ki yaggwako gwe nga tosobola mmala wadde olunaku okitegedde ate n'ekirala bwekubisa empiso ng'olwadde oli lubuto omwana afuna obuzibu family planning zikosa abaana era abakyala mwenjagala mukimanye bw'oba ogenda ku family planning kakasa nti nno okebedde toyina lubuto sooka okebere nti nno toyina lubuto osooka ogende ku family planning kuba kino kigenda kukosa gwe wekka kigenda kukosa n'omwana we ali mu lubuto abasawo abali mukimanyi munjulira kubanga bingi nnyo bye mufunye cases naye nga ziva ku family planning so gwe atannaba kifuna bambi gezaako okubeera omwegendereze ennyo bw'oba okola ebintu ebyo so
ono yagamba yali ku family planning ofuna olubuto ekitasoboka yali amaze okulufuna n'alyoka agenda kuki family planning oba yabala bubi oba agenda mupicha ng'emyezi agyerabira mutereevu kati ezo zonna woomerwa nnyo ebyo birabira nankabirwa ogamba woomerwa olaba ekyokwerabira tokigaana kubanga teri muntu ateerabira nange kenyini neerabira neŋŋandidde ebintu naye siri kuki ku family planning kaakati tugenda kudda wano eno tubuzayo emyezi 2 okuzaala si wekiri kati omukozi okukola shopping ababuzayo emyezi egyo emyezi 7 kigenda owera nga omaze okukola ki okweteekateeka kubanga ate olubuto tolubala ngenda luzaalira ku myezi 9 tomanyi katonda byakola ki byaleeta eva olina okubeera ng'oli ready okitegeera kati katugende tunoonye ebyokuzaala si ekyo tugenda kudda wano eno tubikuleetere n'ebirala nga tukola ki bwe tukwatagana kati ogambye okutwalize wamu ofunyeyo kati muganda wo ofunye muganda wo nenakafu naye alina muganda we nakafu oba mukwano gwe ali London Madam Jennifer era amuyambirako ddala nno nnyo kati nawe ofunyeyo muganda wo obukitegeera naye wofuna muganda wo tolina muganda wo kujja kuyamba kusooka olwane beera ng'omukazi okola manyi relaxinga n'ogamba singa mabiriza ajja kujja mwezi gunaatera okuggwako okitegeera nawe olina okuyingira obulamu kuba naye aba n'ebizibu ng'omuntu naye yeerekereza kuba talina nnyo okitegeera naye akatini kalina kaagalo kiyalinga naawe kiramubonere bannange oba abantu abayunjiza bannange musawo yali yabula okitegeera nga tugana nange kenyinagaye musawo olubuto lwe lwali lwamubuza musabye kasita mukyala munno afunayo tayimu oba n'afuna boni bakola gye bakozesaamu akapiira akali aleka banagezesako obadde okyakwabeera nesenga bakuyingiza gye bakozesaamu okitegeera okagezeseko bijja kuwoomera okusinga ogwa mu kizibu okakozesa si kyekyo musawo ate abasawo batulagira obikozesa kakati gwe kijja kitya olaba kamoyo ekyokulabira olaba malaaya abeetunda kukuba kizibu sanga malaaya ngafuna olubuto obutegeera manyi lwaki bo bw'oyingira yakakussaako nabiraba mu firimu ate abeera nabo mu nsawo wano eno akulaba gwobuuza bone wuuyo ne bwaba wagendayo si musango bone wuuyo yannyumiza ye owebaka n'akakussaako bulungi nyamekinga kiwa nti onyumye nanyigako ne wano oyo tabikolangako olimba akyayina enkoko ye okitegeera kati ekyo okiyige kiriza omuntu wadde akozesa malaya nti banaye omwala amanyi n'okukassaako naye ng'omanyi gweolina kyoziyiza gano nkubuulira mazima o if not that amaziga gayinza okujja nga mangi oyinza obba nga ofunye ekyansi infact bano abaana bali blessed bakola mu porogulamu yabwe ofunayo omuntu okitegeera kati ono wuuno iri wala mulago okitegeera najja akuyambeko kati so mukozesa ekyansi eno bulungi obeeko okitegeera obulamu busobola okukyuka butambule naye kasita munagayaala embeera ejja bakuba okitegeera zina fuka muganda wammwe kati ofunye ne muganda wo omulala wo naye mukwatagane muyina ebigambo buli ebigambo byammwe bingi naye mukendeze ku bigambo byammwe ebintu ebimu obyerekereza ate munaye abakazi twerekereza okitegeera si buli kyowulidde n'okyacala okitegeera bantu bangi nnyo abalio naye basirikidde ebizibu basirikidde ebigambo si buli akwogerako n'ogenda n'okola ki n'omulumba okitegeera gwe kenyinga olina okubeera n'essenga w'omutima gwo n'olowooza nga tonnaba kukola kintu kubanga oyinza okukola ekintu mu busungu nekikuviiramu obuzibu ate okyali mwana muto okitegeera okyalina okukuza abaana bo okyalina okukolerera future yo tolowooza nti nowano wooli future yo ekoze eki ekomye bangi nnyo betulabye baava mu ggeto naye kati bantu gwosobola okugenda n'omufukamirira akole ki akuyambe naye nga wamusanga mu ggeto munnaye ng'alinga gwe nga tosobola mumuggyako wadde 10 ekyakatunda naye kati ng'asobola n'okupangisiza ennyumba wookola ki woobeera so eno si yenkomerero y'obulamu bw'obaayo ebintu ebiyitaayita omanyi munnaye tebikola ki tebibulamu okitegeera fuuka omukyalo obuvunaanyizibwa okitegeera kola ebintu byo gwe weewa ekitiibwa tewali agenda kikuwa nga tokikoze eki tokyewadde okitegeera bajja kuyisaamu amaaso naye si buli omu akuyisaamu amaaso nti aba akuziiseeko ettaka oba bakyogera batya simanyi
beera gwe okitegeera ng'omanyi nti nonsobola wano nsobola okukola ki okuvaawo ate wekkiririzeemu ogenda kwekkiririzaamu otya mira eddagala nga ogamba Mukama Katonda mira eddagala eno mbeere muki mulamu nsaba mulamu wange ompe obulamu obulimu essanyu obw'okweyagala wadde nga busoose muki mu nnaku anti bagazi kusooka nezitakuba maki mabega okitegeera so eno embeera si yaki si ya lubeerera okitegeera mukwano tugenda kukwataganira wamu tujja tambula ffenna paka bw'onoovaamu omuntu oyo gwe tukola ki gwe twagala okitegedde nga ne Mukama Katonda wakola ki watukwatirako so oba tolina kakulya munaye tosiiba njala nange ndi muzadde naye enjala bwennuma nze nkaaba n'amaziga nga nnina olubuto ye leero obadde wamaze okulya nze nkaaba n'amaziga woolobulya mpozi wagambye lwenna talina kyasosola yomwanirizeemu okukaaga abeeri mukwano kati yangeri omweyanjulira bw'oba olina kyoyagala kuba timunayisenga nze gwolaba sirina kyakulya simanyi ngenda tandika luki lunaku okitegeera naye ng'ate okola ekyo ekintu ekyetagisa okukola ki okukola kati ogambye waliyo kawunga n'essimu yennyini baagibba bannaaye ani abba essimu y'omusawo kuba niwe banagula endala bajjagimu kati twagala engeri gye bagenda okuyambako kati oddemu ogula essimu nga gwagyegulidde anazijjawa ssente musawo onoofuna ssente ezigula essimu yagimugulira yeyagyegulira yali mapesa era funeyo mapesa kati mapesa wonkubira sobola kuwulira Nokia yekola jo Nokia kyeyakoze wali erugogo Nokia yekola manyi kololo Nokia yeriko Nokia tolina Nokia yabadde yani yabadde Nokia sindi Nokia kyeyakola iPhone yagudde masi so Nokia yekola era ojja kukola nanga gwe n'omwami ojja funeyo ka Nokia mwami talina simu tomanya tuyinza nokafuna ka Nokia tuyinza nokafuna ka Nokia kati ogambe waliyo kawunga teri kulya mmere muwulidde bannayo omunnyu kale obulamu bujja tambula naye kati ndowooza bannaye katukome wano naye tugenda funayo ekyokulya si kyo kubanga tosobola kubeera awo nga like tosobola beera mulamu nga tokola ki nga tolidde olaba ebakwokyezzaayo okitegeera tosobola beera mulamu nga tokoze eki nga tolidde kati ezo zakulya ezo zakulyako buli alye wamma oba tolina kyakulya kuba ki ngenda kulekera enamba yange onkubira bukubizi simu senga nze kati sirina kyakulya kuba nsonga nzokera ku makya nga idde breakfast nzoera nga saa mukaaga nange enjala nzizeemu senga enjala mpulira enzizeemu naye nga breakfast ewedde natuukakola naye senga enjala mpulira enzizeemu eba ensonga omanyi obuzibu obubaawo kati kamubakuli mpona nnyo ku bantu abayamba ku bantu naye ate mutuuka bebayamba kate nemufuukira abantu obuzibu njagala kino nkibagambe sijja kirekayo kuba nkirabye nnyo olina omuntu ebiri awo ebyabiki biki tunafuukira omuntu obuzibu omuntu omufuukira buzibu mukontakitinge ku nsonga oli olubuto oluganye kikoze bweki naye ngaomaze sooka olwane naye ofuukira oba lwekyanze nkubira bukubizi ki nti lwetanze bukya naye onagira senga leero bwowolo sinalya bwowolo senga oba ogenda kubizikuba ku nsonga naye ngengiraba nsonga okitegeera oba omuntu ajja kwetame mujja wangala n'omuntu ebbanga ddene nga nawe oyiiya sinti kati era ofunye ekyesatu mbadde musiika namungodi kati gwate omudduke ogamba senga ajja kukomawo leeta ekyesatu ate tulidde kannamungodi kaak'ekikumi kati so osobola okulwana ng'omuntu mu ekyo ekyesatu because wagambye kikanisa nakagaali kalamba naye obeeko kyokolawe kwako kyokolawo omwami obeere wa mugaso ayina okulya anti akulya omwana kyamuganya ogenda mu KFC nazigulamu ekifi kyenkoko togenda mu KFC naye kati kiba kyakulya era omuntu akolesa obwongo ojja kudda omubuuze kati era okoze otya gamba naye esatu gye wampa luli nagulamu ebijanjalo bakajja ebiri oba mukene wa mutwalo bajeti nga ng'omukyala okitegeera tewali kitakola ki kitamala kati obajeti nga noga kati nyinza okubeerawo ko ennaku zange nga mmeka nga 2 okitegeera so kyekyo ujjawengera omwe kukaaga mane nankabi wafunye mukwano gwe oyo manyi olosembeera mu kifula ky'omuntu nenge gyomusemberera ennyo okitegeera yongera osembeera mu that's why ife abasiramu batugana omuhaginga abakazi lw'omuhaginga oba mugamba ebigambo nga bigana biyinza omuyingiriramu
akkiriza maama nnyawe biba byagadde kwanguwa kyekyo banesanga amabirizi atukyaliddeko olina bwotugambayo okusemba sanga amabirizi akolera mulago atunda eddagala nerikwatagana n'ebintu by'omu kisenge musajja bakimanyi yono bakimanyi kati ono ebyo byonna tubitunda ono mwongera ataako obuwoomi katumulinda amala okuzaala bw'amala okuzaala ajja kulabikako nganzi siwekiri osooka onyirire bonna bakutye nalo nga ajja kugenda okuddamu okulaga bannaye kiki kino bwe mala omaze kukolaki kuzaala tutandike omutindo okitegedde nja kukulabirira ogejje buno bonna buveemu obuzigo bwonna obuyina abenga tunulanga ekyokulya bakimanyi awe batakwate bukwasa abomukasenyiwa naate ok kale bannayinza Sonko Muhammad ne Enjo Marina wano ku kamera twongera bajukiza ntukola airport pickup sakoma mu ggwanga ya Uganda tambula naffe senga mabirizi nonya ku mabirizi teekamu mabirizi habo products ku YouTube ojja kubeera ng'olaba program zange bulungi nnyo ate TikTok teekamu senga abaserebu ojja kuba olaba gwe omwami ali eyo wenyoma mu nsonga z'omu kisenge mukwano toddamu kukaaba jangu ozuule essanyu lyo ewasenga abaserebu omukyala ali eyo naawe ng'olina ekizibu kyekimu munnaye bakulekawo baddi babisiraani kakati gwe ngenda kuwona eddagala ly'emikisa kimanyi ojja kufuna omusajja avuga rongiroba okitegeera namukeera ku mikisa kitala kuba nembuzi atakumanyidde eyo nnyo baida alina bakwano bange baganda bange bangi bakolera especially bakadaama abamu bamanyi okukomawo waliwo bentera otambuza nkifunyeko nga gamba genda mu kifo guuni ofuna eddagala nsooka nalabeko nga sinaba kudda waka eddagala eryo agenda otuuka mu bantu ng'alikkiriya ery'okunsikiriri banaabako omuntu waba nga akomawo okikolako naawe bw'aba akomawo ngamba bugambi ye lwaki nkugamba gwakomawo nga nakutambuza nga weetaaga abaagala okunaaba ku ddagala nkuyisiza woono because ali kumpi ne Northern Bypass n'okugenda omwagalwawo nga toliimu biri ebyeri onyogoga olinga kafiriji tosooka kwewaayo omusajja ajja kuzira ajja kugendayo omulundi gumu asangeyo omuzira agambe sidda olina okuba nga oli wakabi ng'owooma ng'olinganga akabuku mukalinga kasigiri kale tujja kuba nga tukoma programu zaffe endala ono mukwano gwaffe senga mabirizi tugenda kudda nga tukoze shopping yaffe okitegedde ogenda tulagawo ewaka twale waka leero oba tunagendawo olulala tujja kugendawo olulala kakati obudde tulina bwe tugenda okukwasaganya baagala naye kuba tugenda okwongeramu ebintu tuli bazibu ennaku zino kale bannaaye tulina ebbone ku sayidi eri ya kamera senga mabirizi DJ Raphael bone DJ Raphael linyanga zibuzi bakadama banaalikwa ya bazungu DJ Raphael simu fumbo aye ayigiriza ensonga z'omukwano DJ bone omukyala abaga okyalira ensikasolo muyamba ku bone mumulabi oyo omusajja oyo oyagala kukyalira nsiko kulu omubuukize jangu amugambe DJ Raphael onkwegomba tusanze naye wali ono gwe babadde basiika naye obunyanda wama weebale DJ Raphael ombuukinze omwegomba kiwedde kale bannaaye bona bulijjo mbuuza mikisa ogifunye atakumira mpeera